Egalala St. Joseph's Hospital Kitovu lirongosa abalwadde abasoba mu 500 buli mwezi, nga ku bano abasoba mu 200 babeera bakyala bannakazadde. Enkata eno ebakubiddwa aba banka ya Stanbic, ng'akulira eddwaliro lino Dr. Alfred Lumala ategeezezza ng'okulongoosa abalwadde we kutabadde kwangu, nga beetetenkanya bwetetenkanya olw'ebyuma bigawedde ku mpagala bye babadde bakozesa. Era gye tubadde nayo mu theatre mu kusirisa abalwadde nga tetunnafuna kyuma kino ekipya, ebadde etukaka okuwa abalwadde eddagala ery'omutindo gwa wansi ogubatwalira ebbanga okuzuukuka, libatwalira ebbanga okwebaka. Waliwo n'ebimu endwadde ezimu ze tuba tulina okulongoosa nga tetuyinza kulongoosa nga tukozesa ddagala eryo, naye nga tutetenkanya butetenkanya. Kugambira ibadde ya kuita mbuzibu okulaba nti abalwadde tubataasa. Ono era asabye gavumenti eyambeko okukusomesa abasawo abazaalisa n'okwongera ku musaala gwabwe, kuba mu kiseera kino batono nnyo mu ggwanga. Era luli tubadde tulina n'ekizibu nti eddagala litukozesa lirina ebizibu bingi birisobola okukola ku kibumba ky'omuntu, ne kati kino ekyuma kikozesa eddagala eritatawaanya kibumba kya muntu, n'olwekyo abalwadde baffe bagenda kuba babonye ebizibu ebikwatagana n'okukozesa ebyuma eby'omutindo gwa wansi. Tusaba gavumenti etuyambeko mu kuweerera abasoma okubeera abakugu mu kusirisa. Kubanga bakyali batini, so abayizi tulina batini kubanga ebisale bya tuition fees biri wagguluko okusinziira ku muntu wa bulijjo. Atwala ebyobulamu mu ssaza ye Masaka Reverend Father Francis Katabaza agamba nti ekyuma kino kijjidde mu kiseera nga kyetaagibwa nnyo, kyokka ng'abeddwaliro ensimbi zibeekubya mpi, n'ayongerako nga bwe kigenda okuyamba ennyo mu bulamu bw'abalongoosebwa n'abasoma obusawo okukiyigirako. Ez'okukigula kubanga ssente ziva mu lwadde ntono ddala, tufuna abalwadde basobola okuwaako 6% byokka kwezo sente zetagisa okufuna service. Ekyuma kino era kigenda kuyambako nnyo okulabanga omuntu ajjanjabibwa wano oba alongoosebwa tatuusibwako bulabe n'akamu, omuzungu gy'ayita safety. Ate ekyokubiri era abayizi bajja kuba nga bafuna omukisa okulaba ku byuma ebikozesebwa mu kulongoosa. Oli bamugambe ekitu mu klasi nti waliwo gye bayita anathesia machine. Yakuyira olukiiko olufuzi olwa Stanbic Bank Uganda, Daman Katabire, annyonnyodde nti mu kino bagenderedde okulaba ng'omuwendo gw'abakyala abafiira mu ssanya gukendeera, kuba bakizudde nga bamu bafa olw'okutya amalwaliro nga tebalina bikozesebwa. No woman, and I emphasize, no woman should die while giving life. But the sad truth is that millions of women worldwide are affected by maternal mortality due to preventable causes. Ayongeddeko nga bagenda okusimba emiti egisoba mu mutwalo mu sabbiiti eno basobole okutangira ekyeya ekyolekedde okubalukawo. Tuba supporting oba tubayamba mu bintu ebisinga. Twagala kulaba nti mu byonna bye tukola community tugiyamba, omuntu wa wansi ayambibwa, kati mu ddwaliro nga lino wetukola ekintu nga kino tuba tuyambye ku muntu wa wansi. Aba Stanbic tuwebaziza nnyo ekyuma kye mutuwadde nga ffe abakyala, tweyanziza nnyo tweyanziege n'obuyambi bwe butuwadde. Barakallahu fikum. Akwira Stanbic mu bugwanjuba Serada Carlos ategeezezza nti ekyuma kino ne Mama Kit ebigabiddwa biwomeza obukadde bw'ensimbi 52, nga mu kino bagenderera okusitula embeera z'abakyala. Bo abalwadde mu ddwaliro lino basiimye enteekateeka eno ne beebaza aba Stanbic okubakwasizaako. Tusiimidde ddala, mwebale nnyo, mwebalire ddala. Abakyala basiimye nnyo nnyo nnyo, byonna bana bagenda kuzaala bazaale bayitirize ne tweyanze. Jessica Nakavuma, Delta TV, Amasukuru.